akantu anti ng'olaba njagala osituke taata bakuwa akantu Mahadi njagala ojje wano wulira ensonga Mahadi muleka ajje wano wulira ensonga anti oli mukulu mu kitundu naye mukulu yanguwa ngenda diriri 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 yongera akalala Mahadi yongera akalala abange mukubugalo Mahadi yongera akalala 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 lekera awo ogende kulira bwebwewala okujja mbasaba njagala okkirize ennaku zino okumanya ogenda e Saudi atondekawo kulaba ogenda ate kulaba nga ate era kulaba onyirira bambi njagala owuuba ejjambo bakuwa enduulu ennaku zino nfuuse ensonga ondekera nikulunazi naye bwogenda kyenkusaba onkowoola nompa umula wamumuma webala okujja mami webale okujja situukako wuuba ejjambo nkwogereko nkulaba amazima ono omukyala yakukowodde nga tamanyi wuuba jjambo oyo omukyala yafuna sente yasusa sente kubuna amazima Engalo ez'omuyiikiriza Khalifa Lwanga. Daddy katono nnyo. Omwana abadde akuba mudundu jangu Abadde akuba mudundu ate owa muchapu. Kale Naye n'omuchapu naawe buli jangu. muntu yenna awadde Khalifa ssente nga musiraamu Owa mudundu jangu. Akimanye bwe tugenda e Makka bwe tuva ku nywanto tukuba ekiwagi. Obwedda amasiro ne banava ewa Khalifa nga bajja bakuba ekiwagi. Naye ne Hajjati Megan nange takubye ekiwagi. Yakomye ku nywanto kale mujje mukube ekiwagi. Ye mukulu. Kaakati mu kaseera kano Ye. nsaba okkirize tukube mu ngalo ez'omuyiika nga za Dokita Kulthum. Webire. Ibeyo Akram Powell kubanga wano waali wansi wansi namukirako golokipa wa Arsenal. Omucunga guno acunga ate naawe tomucunga. Bamuula mwebale nnyo oyo amale tugende ku kirala nja kubasaba kulu mumuwe bye mumuleetedde bwe mumala okubimuwa mumuyambeko okusituka ate agenda atuleko wali awali ajakra. Taata kkiriza enkula y'omutwe yekuwa ensanirira. Weewaawo. Akram olina famire ssatu. Esooka. Ey'ewaka. Eyokubiri. Yeyo ekulembeddwa Shamim. Ate waliwo famire eyokubiri. Eriwa? Awangaala naye South. Ye mukulu abasima gold. Okay. Manyi Akram engineer. Engineer asima gold. Basima gold. South Africa. South Africa. Family ye erina kyegamba. Family erina kyegamba kati bano bo baveeyo bali balumbe. Kale bamura muveeyo abalala balumbe. Team Farid. Bakaabe naye Mungu akusaasire omumaleko ennaku. Omanyi buli awali ekintu ekirungi wabeerawo ebigambo. Era no message temulowooza nti njogera bwogezi. Nina ekifo gye nsendinga message ezino ze njogera eri abantu abalina omugambo. Ssebo mulabirire mufeeko naye ng'ekikulu kya byonna mbadde ne Mahadi awo nga mugwamanye mufuba nagamba waggulu w'essanyu teri kisinga laavu wallahi tekiriiyo yadde ffe mutulaba mu majumba gano naye abakazi batufukamiza nogamba munange nkwegayiridde teri kintu kisinga mukwano omwana oyo mulage omukwano from A up to Dokita oyo ye musajja wo gw'otulaze olwaleero olina omufaako nkumanyi olina keya keya ngimanyi wallahi mwongere keya okusinga nebaddewo obufumbo bulyoke bunyume. Mulabirira awaka. Ntera okubagamba tubuulira abagole naye nga nammwe tuba tubabuuliriramu abakyala abali wano. Ffe tetulina kye twagala okuggyako kutulabikira bulungi. Nkomewo awaka nga ku lusumu oyambadde akantu. Allahu akbar. Nga ku lusumu ayambadde akantu, omugagga atuuse. Allahu akbar. Ye bw'atyo kabamale okulaga nti ku mbeera ya kulusumu kwabaddeko ebikonge. Abamawulire mukwate nnyo akantu kano ne TikTok mukateekeyo ne WhatsApp mukateekeyo. Kati bino ebadde bya TikTok, WhatsApp ajja inshallah. Owulidde, tulina okubeera nga abakyala mutwambalira bulungi awaka. Ntera okubagamba nti mugenda ne mwambala ne tukuleka ng'oyambadde gomesi, nenkomawo ng'oli muki, nenkuleka ng'oyambadde ebitishati bino ebagaba ebyobwereere eby'NRM, ebye FDC, ebya People Power, nenzija ekyo nakuleseemu kyenkola ki. Mukyuseeko, mutwambalire, mubeere nga abagenda okugira ki, okukyala. Nzija awaka nkubuuze nti, "Eh, sweetheart, where are you going?" "No, I'm still here, I'm waiting for you." Mutwetegere awo awaka abo, weetege, weetege, weetege. Njagala kumaliriza ebigambo byange. Akram, kyalawo, muteekemu ssente, muwe buli kyayagala. Nkiddamu kuba bwe busiraamu. Omubuulire olwaleero nti kino kyenjagala onyambalire mu nnyumba. Bambala zishalya mu nnyumba, ne bambala maxi mu nnyumba, ne bakubuzaako n'ekyokukola. Ate bwe baba bafuluma ne bagira ki, ne bambala buli buli. Abamawulire bamanyi okubisalaasalako ebigambo byange. Nze ŋŋamba kwambala kutambala shaliya ng'oli ne balo mu nnyumba. Buteefuula omutwe n'ogubikka, ndiraba ddi ku nviiri? Aluna mubi walina akayimba keyimba kagamba katya? Ndiraba ddi ku ki? Hajjati Kuulu, kankulage mwannyinaze ono, naye awangalira South Africa. Ate kati bwe tutaba balage, ono ye Sara Guggwa, Zahara Guggwa. She's my sister. Kyekinzira wano kiri eyo South Africa, kyagaggawalira eyo, kisime kinamikire naye munga kukwatireko akuteera obwangu mu bintu byokukola. Sheikh Abdurahman, ono mwannyoko abeera South Africa. Jangu wano, Museveni agwowala DC. Ebigambo byange bane muzikirize nga nziramu okwebaza abateesiteesi. Mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala. Nammwe mwebale kujja kubeerawo ku mukolo gw'abaana baffe guno ogubadde gulindwa insha Allah. Bataata aboogezi, nammwe mwebale nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa Allahu rahmatullah. Akbar. La La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi hamd. Alhamdu. Manyi njagala nnyo erya Kawuli Kadiimu. Ye mukulu. Eri endala yalumba ekitebe ne wafa abapoliisi babiri n'embwa nnya. Wangi. Tobolaba nkuba eyo. Naye nga twagala okwebaza nnyo mukadde waffe Sheekhe, ebigambo byatutuusizzaako. Ye mukulu. Abadde abitutuusaako Dr. Namakula wa Family Hope, naye n'atuuka ku mukono kwali. Nange Dr. Namakula asituke tumulabeko. Dr. Namakula ali bbali wali we yatudde, tusanyuse nnyo. Aha. Meja Kantinti naye azze akiikiridde omukulu Nadduli Kibaale. Ye mukulu. Meja, tusanyuse okulaba ku mukolo guno. Mukolo okumanya gwa njawulo. Ye mukulu. Abamawulire bamuntutteko bwe ngenda okwanjula, naye era nja kumwanjula. Ye. Omukukunafu Ani yenna? Tamala Emirundi. Tamala Emirundi waali. Waali. Mukikubireko mu ngalo Nafuna kagapo ez'obuyinza. n'amuleeta netulira ku bigambo by'abakukunavu. Ye mukulu. Naye bakadde bange, bataata, mukkirize, abaana bano bajja dda gye tuli, Ye. tubazaala n'okubawuwa ntubawuwa. Mazima. Naye mu nju yange gye mutali kkubo, Iye. twagala tubayingizeeko wansi w'akasolya babuuze ku bamaama bakanywa birezi. Ye taata. Tuwene ku lwendo lw'amazzi. Kya mu mpisa mu Buganda ffe bataata okusookayo ne twaniriza abaana, ate oluvannyuma Kuluthumu ne Ssengajje ne banne 20 wansi w'akasolya babuuze ku bamaama bakanywa birezi, tuwene ku lwendo lw'amazzi. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Iye mukulu. Kakati bataata nga bwe bagenda, Iye. Selekita, tunoonyeza akayimba akagenda okukulembera.